jako akawuwo namukadono yera bila ti internet kati ekonomi yonga yo abana banji Oluvannyuma lw'emisolo egyayanjulwa gavumenti gye buvuddeko okwali ogw'ennuuni ogw'emmotoka intaneti ku birime ebikubwamu obuwungako n'emirala ensonga eno ezeeyogeza bannayuganda obwamako n'abaka ba paalamenti nga bagamba nti egimu singa gisibwawo kyakunyigiriza nnyo bannayuganda naddala omuntu wa wansi And also the administration is very difficult. For instance, the police will now have to ask for permit. Now you have added them license. And they have also been asking for insurance. Olwaleero ne bannakibiina kya NUP nabo bongedde eddoboozi ku bannayuganda abatandise dda okweraliikirira ku misolo gino ng'omwogezi w'ekibiina kino Joel Ssenyonyi agamba nti si kibi okuwa omusolo wabula bannayuganda baba baagala kulaba biki emisolo bye gikola wamu n'okuwa embalirira era n'agamba nti ekyennyamiza be bakungu mu gavumenti abadde ku ssente z'omuwi w'omusolo ate ne balya. NUP tetugamba nti emisolo tegina kusoloozebwa kubanga naffe ekyo tujja kuba mu gavumenti emisolo tuba tugyetaaga okukulaakulanya eggwanga lyaffe naye bw'osolooza emisolo ogikozeseza otya bannayuganda bafunye kye balina okufuna okuva mu misolo gyabwe okusookera ddala bayireewo bawa accountability kubanga munnaye ssente z'omuwi w'omusolo zebbibwa buli mwaka bw'osoma auditor general's report eya buli mwaka olaba obubbi obwenkukunala So sente za bannayuganda okulembeze baffe basiba ate ne bavaayo bwagala ndala. Ssenyonyi asinzidde wano n'ategeeza nga n'okutuusa olwaleero bangi ku bannakibiina kya NUP abakyakuumirwa makomera awatali musango gwonna. Babaliisa akakanja olw'okwagala enkyukakyuka olw'okuwagira Kyagulanyi era nga tukyalemeddeko nga tuyita mitendera gyonna mu mateeka mirembe nga tubanja abantu bano. Mu ngeri emu n'omubaka wa Mityana Municipality Zaake Francis Butebi azeemu n'alabikako oluvannyuma lw'okkubwa bwe yali agende wa Kyagulanyi gye buvuddeko wabula ono alombozze ebyamutuukako kyokka n'awera nti si wakuzikiza ng'enjogera y'ennaku zino. Ne bansalako ng'enjogera ya bulijjo bw'eri era ne bankuba okumanya abantu abo bafujjo era babi nnyo n'okumanyira nga bamanyira. Baakozesa muggo gwange gwennyini gwe bankubisa ne bamenya galubindi zange zonna kubazizanyamangako okulaba kubanga be baali baagala okubanga bankola lozanga nabo balaba bebakwasa ennyo ensonyi okulaba nga nange mpirabako n'amaaso gange kuba kino ekiseera si kyakuggwamu maanyi kino ekiseera kyakulaba nga tujjayo n'ag'omubuto nga tufungiza Ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya mu lukungaana lwe lumu annyonnyodde ku bikyabanyigiriza ng'ekibiina omuli ne pulezidenti w'ekibiina kyabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu okuzaayo emmotoka ye mu URA okuweerezebwa amabaluwa agatataddeko n'ensonga endala. URA yasaba eddemu yeekebeje emmotoka ye gye baali bayisizza ate n'ekibiina kyaffe era buli lunaku awo tufuna amabaluwa. Batusaba ebintu bye bamanyi nti tebalina tusaba naye okuba nti waliwo okunyigirizibwa ku kibiina kyaffe n'omukulembeze waffe naye byonna tujja biwangula. Matias Ssekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tugenda kufa ffenna ffenna nga batumbaazi bagenda tusiba ffenna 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 ng'abantu abasibu ennyo abasemberayo dda. Nze sigenda kwekkiriza kubeera omu ku basirwa ne wenna banina okugulu kumu ne wemanibonokono gumu.